dawulira omwana ng'akaaba. Abadde asima mmere ye bwe tulowoozezza kuba tumusanze ng'agudde awo nga yafudde dda ng'enkumbi eri awo mu kiti nga muwoge waali awo gwasimyeko ng'ekyana kiri mu mugongo katuuliridde ku mwana ng'omwana akaaba. nga gubiseewo ng'agudde eno abadde agudde awo ng'ali ati abadde yeevunise ng'akoze bwati ng'agudde bwati nga yonsi ng'agikoze bwati nga guno omukono omulala guli bwe guti era amagulu nga go gali engogo kubanga kirabika bwasise bwati enkumbi muli alemereddwa bulemererwa n'agwa mulundi guno akenyeenya bamukuteko ne ku mukono ndabe ddala kiki kuba n'omuzzukulu oyo y'omwana nze mbadde naye era bwe ntuuse wano nkubye bukubi nduulu ekyokola mbadde sirina tutuusewo abantu nga basatu ddala tulabe ddala waliwo omuntu afudde ng'omuntu yafudde dda. Nze okubeera naye essaawa nyeeza ekiro abadde tufiiriddwa ne tuva okuziika ne tutikula ebintu n'atusiibula n'akomawo ewu era ono muwala we agenze ku ssomero n'amulekera omwana nga mulambu bankubidde essimu mangu nnyo nti wabitegedde nakata afiiridde munene mwana wange muwala wange saba abantu bonna abatulaba batuyambe abadde maama w'abaana bano nga te taata waabwe ono omulwadde ne taata we yafa yabadde omudduukirize kati tusaba abazira kisa batuyambe batukwatiremu kuba kati tukomye tewali kyakukola era n'ekyabadde amutwala mu ddwaliro wange yakomeredde essaawa 3 kaakati nenzuka ennimi nemukulisaayo mama namugamba nga ffe tewatutudde tewagenze koyemu abadde kusoma abadde tusobola bajja kusoma nemugenda kati nankomawo nangamba mpa ku mazzi nabeko mpulira enfuufu nakubye nemuwa amazzi nanaaba nakomawo nangamba naye omutwe gunuma sooka ompeeko ku panado gwolinawo nemuwa panado namira nemugamba musula bulungi nze nesigala nga nsoma ebitabo maama yene bagenda kumakya nzukuseka 11 nagamba ani oyo atuwoganiza ebintu konze nze nzukusokoza bintu ngende kusomero nagamba naye obudde nga ndabanga obukyali ekiro nemugaazuwa ebisaawa 11 kweyikaale nze kaninde ziwere 12 kati nagamba nemugamba maama nagamba nsemberezaako ku nsawo yange eyo gyenakomyewo naye nenenjimuwa nagamba
nabadde ndeeteddemu amazzi nakwata n'akacupa akalala n'akawooli nga mulimu namugamba okuta oyo mutwalire yabadde abisiika nemala okwoza nemutegeka nemugamba maama nze kanabe ngende kusomero nenaaba nampa akatine k'amazzi nemugamba maama totuwadde transport omama sirina sente oba sekyo mugende mufune egundi ebyokulya byemunaalya ku buleeke atugambye oyo abitunda kati n'abituwa olwamaze nembagamba nze ngenze oli omulenzi eyakomyewo emabega yabadde erabirira amazzi ge naŋŋamba nze nkwatira bukubaaga ndeeta amazzi nemugamba yanguwayo mbu ye yamusanze asuse nze maama nakomye mulabaawo tica ne baasa be bampise mu kilaasi tica wa sayansi yasoose n'ampita naŋŋamba sooka omale okunywa obugi ngenda nenywa obugi kati nabadde ngenda waali ne baŋŋamba tica Fatuma nengende watya Fatuma naŋŋamba amugira munendirako awo n'oyo kati nze nga mmanyi oba oyo alina omusango gwe yakoze nemugamba wakoze eki olina kyewakoze kusomero ye nedda n'agenda kati awo netutuuka netukomawo netutuukawo nembabuuza tulagawo mutugenda waka kulaba ku maama wo ng'ate maama ntuusawo nga mbabuuza maama nga ndabawo tenti kiteki obbo ffe naffe tuzeraba ku maama wo kati ngenza olaba jjajjange Gamati maama afudde. Kaseera wabibeera nga byangu mbeera sisobola kuyimirira buli wamu ate yabadde aŋŋambye mu next week kulwokuna tugenda mu ddwaliro kuba era luli nali mulwadde kusande nemugaawo nambuuza wiiki eno n'ogimalako ng'osoma konze njasobola osoma naye wiiki ejja tugende mu ddwaliro n'aŋŋamba kati nemugamba maama ezo sente ziterekeko ez'omuddwaliro n'agamba ye tujja nagenda mu kyaki kati awo nemugamba maama naye nawulidde omugongo gunuma n'agamba ngogenda okuwona wemba tuba tugenda kusomera oli ankwatire ensawo nze mukwatire eyiyo omutali bikaku kati awo wetukoma wenakome nayo buli wamu wanumala nti nina sikosewusi nasemba January kati mbadde nalina okuddayo mu gwokusatu kati amaama talina nze nsobola okwetwalayo mba nina maama yafa maama afudde ne taata yafa abaana balesawo munange leero namere nalubowa wange ono afe nkyafe eggulu bannange nalubowa asigaddewa banange mukikeeyo eggulo mukulikeeyo naye mukama akedde otukuba omuggo guno kino sikirabangako nange yamala akiraba naffe kino maama ku mugongo namirimu kitalo ate gye twasiibye naye netukoma wano ekiro ye atikkula ebintu ku mmotoka nakaata atalwadde
twali twafirwa abo baabo baabaddeyo bonna nga yagabulira emmere. Twali mu kuziika naziika senga kati nejja wazira abantu nibabeera bwe badde mu byokufumba okukola kinoobe n'abantu bange abamugenzi ngani ditenti twazijja eno nabikinese poliisi kati zaali esaawa nga bbiri nekyo tugamba ab'emmotoka motoka ng'eruddeyo kyaddaaki Amerika nijja kusaba nga sata nebalinya koza mugende banne mugende nti nga balinya mama netenti nabikibemu nga batuuke kale ate tubadde tulina okugenda okuziika n'omwana oli yafudde polisi yawe nze nayikola puroguramu neeri ene bino byomubulodde tugende tuziike esimu ng'ekubidde simu okuvuga nti muwala wonna kaata afe kubuze kiki kati obugambe nti ebyokwogera nina bitono kubanga nange nentuukidde nga poliisi etuuse nga bamuzingako bamutadde ku ndanka bamututte kawola ate binaddako kulinda bivaayo gulo nga balinnya mmotoka kuza mutambule mugende nti kasi emmotoka yindizise mwabadde muvaawo mwabadde mulinya mmotoka okuvaawo eri naggalama mu lutengo yabadde okuze bwe bavudde ekiro ne gurupu yabadde wanaabeerawo n'abawala be bazzukulu bange kati muwala w'omu waalya baali abaana basatu afunanye n'akazzukulu kati babadde baliwundiza nga bana omugenzi amannya ge yaani yenakkaate Harriet abadde emyaka ng'eno mukulu oyinza okuba mu 35
abaana b'Abaganda butofaayo nnyo kumanya ekyo myaka gyange. Mwali muwuliddeko nti alina obulwadde bw'omusomba? Obulwadde bwe mbadde mmanyi byo buno bwakyayidi ninga yeegenera y'emirire empeke azifuna naggalama eyo ezo zendulwagera. Nze amannya n'omugenzi obadde omuyita oti? Amannya agange nze Ssenyanga Ekimu nga omugenzi kati wano nze wenakulira wano wawataala muyita muwala wange. Omukyere yadde akola mulimu ki? Ono afudde bambi abadde yeesiikira muwoga oba tutenkanya bintu nirira amaze kusiika bali abaana ne bamugula ne bamumalawo kati tuliyembanga wali asimeyo omulala ajja ayongera okusiika nti abaana bali kumusiiga. Lekawo ne ngenda kusomera kati baddeyo ne bankubira essimu abasoose okuyiga ne bagamba otegedde ekituuse wamu konzo nedda n'abantu be bankubira bangi kati nenfuna omwana ne mugawo alinako airtime oye nedda kati awo n'abakyala kwekunkubira nangamba maama bamusanze mu nnimiro ng'afudde yanguwa katikati nenvayo ku ssomero n'endiga nengenda ntume baganda bange ne bagamba bajja baleeta ntuuse wanene waka nenzikirira eyo emmanga ng'abantu baali tebannamugjawo ne poliisi n'etuuka tadde mulwadde naye babadde mu kuziika ne bakomawo ekiro bwe yakomye era yatukubidde n'atugamba nkomawo bulijjo twebakavaamu netumulinda twabadde tukoyobeera wabweru nate ngenda kuggalawo n'akomawo bwe yakomyewo n'agamba omutwe gumuluma wanga akooye nemugamba waliwo panado nagira panado neyeebaka kati bulijjo yakyewusiika mugogo ngaze nsigala mu nnyumba kati leero omutima negugamba maama yasuze akooye nze kansiike nenzikako ne basigaza omwana wange nze nensiika mugogo nemumala wemumaze nembagamba nzikangende nembalekawo. Nagenda kusomera? Osomera? Somera Nakawa. Tegeza maama mulese mulamu? Mulese mulamu nga tusiise baketi ya muwogo kuba waliwo emisinde kati weweddemu ndowooza nayagala asinga omulala. Enakawa oli mu mwaka gwe gwakumeka? Gwakubiri. Muzaayo semisiteni kutyako baganda bange kuba omuwasikoseozi kali mu P7 ewasikosera ali mu P5 ne Daudi Lubowa nsaba buli asomera anyamba awerereko baganda bange kuba nze nina wetuuse naye bo tebalina buyambi batata banjawulo esente babadde era tebaweereza bulungi naye yenna asobola okusingira ddala muganda wange owasikosoozi kubanga tewaliwo n'omu amusobola maama yabadde yekka amusobola nga yamanya obulamu bwe era simanyi bwagenda kubeera. Twafiiriddwa jjajjawo omugenzi etugala ntuziike Naggalama etusaavinze bulungi ekyokulya ne bakomawo ssaawa 4 bwe bakomyewo ku ssaawa 4 olunadde ewakaawe naffe empapala ki ne tuddayo waka kati nina mwami yazemulako Sano Kabugo yafudde gye nasuze kedde ku makya ssaawa 12 nenkomawo nenfumba caayi mbadde ndi ku kifugi ssaawa 3 n'eddakiika oba nga 25 ng'abalina babodaboda bajja nga banabo wabakyala tuwangi genda ko waliwo ammanga nga ku lusalosalo lw'ewuwo waliwo omukyala afiiridde mu nnimiro awo nga nze ndowooza afiiridde mu kkubo nze ndi mwangu nnyo era ndeseewo ekikubo ky'obuugi ne ntambula kubanga mwami magulu yamulabye
awuliridde ku mwana w'ono ono alina ekina ekibebe kya mwezi mulala kyekikaabye kati magulu kwe kujja abadde ajja bw'ati naffe nga tuvaayo ewaka nentuukira ddala ku maama w'omwana oyo ng'omukyala afudde nemukwatako bwenti omwana tumumusumulira mugulu kubanga abadde ekibebe naye nga ye enkunjeraga nti abadde asima mawogo webaddewo n'emirimu gy'amawogo esatu ba bwasimye bw'ati ndowooza mu kusika bw'ati abudde tazesigaddemu Ebi talina buzibu aliwadde kubanga nonze mukubidde nemugamba jangu nangamba nabakyala kiki ekituuse wakakonzo jangu yenzaali ku maama weddala mutuuseko butuufu maama waakoze eki afudde mujje kubanga mugambooza bingi tuuse terina buzibu ngaera batuuze babeera tulina politics zaffe naye nga ffe tetufaayo kubagga wagira kibiina kirala ffe tetufaayo kwagira kibiina kirala naye nga ffe tetufaayo tukolera wamu tetuliiko kugamba nti kubanze ndi wabakyala nsosole ndi wakibiina gundi era nze obwedda ndi n'omwana weyo muweese omukyala obwedda ndi awo mbagamba nkubira patro kubanga munaye tokwata ku muntu nga patro kimulako